Ali Sugu yatadde abatuuze b'e Kagoma ku Bunkenge okuvala abantu abagayibwa okuba mu ngoyezi by'okwerinda okuli poliisi n'amagye okumulumba wasula mukazi go kapangisa ne bamuteeka mu mmotoka ekika drone ne bagenda naye mu kiseera kino abatuuze n'ab'enganda ze tebamanyi kituufu bwe bamutadde. Yakwatiddwa abasirikale abajjidde mu byambalo abantu abajjidde mu byambalo by'amagye n'emmotoka ssatu ezamukimye baze ne bamukonkona basoose kutuuka ku geeti nga nsibe ne bagisamba. Ekiba kibi okujja ogamba omuntu nti leeta emundu naye nga kuba neighbor teri muntu amumanyiko kabi ku kyalo tomuwulirangako kabi kubanze mbadde wano ebbanga okuva we najja wano eno nsuubira ku bantu abasigaddewo abakadde nzaaliwo abaddewo naye tugenda kukuba amasasi gulawo kati oyo guni ako n'ayitaba bamugamba ffe tuli bamagye tuli ba poliisi gulawo nakola ki nagulawo bamugamba leete mundu ko muzeina mugamba mundu kinzibye mundu sibimanyi leete mundu joina leete mundu sogunga mukubiwa bikonde kyokulo kya COVID-19 bwekyagwa mugwanga n'abiyimiriza n'asala okufuna omulimu ogw'okukuuma olufula ye Kagoma kigayibwandu lwabadde okutuuka mu kifo wasula basambye geeti y'ekibaati naye gula okutuuka ku muzigo gwe nga tebaggulawo ne basamba wano ebigere okiraba ekigere geeti neyeggula bagenzi olaba nga bayingiddewo wano nga bangi naye ffe abasinga twabalabidde mu madirisa tetwafuogenza ati olwabadde okuyingira bamulagidde okufuluma ng'emikono agitadde waggulu era olwabadde okuyingira ne bamusaba emmulu n'abagamba nga watagirina ne baza nnyumba ye ne basangamu akasaale ne bamugamba leete mundu agabye mundu sibimanyi asirikale ne bayingira mu nju ye ne baza enju basanzeemu kasale kuba akuma kulufula abasigadde bonabona ne beeyiwa mu nnyumba ne batandika okwaza ennyumba ne baza ennyumba ne bakola buli kimu agamba akasale kati omu we yavuddeyo najja n'ayimirira wano n'agamba ne sente muzirabe waba ayina sente nyingi ezo sizize waba ayina ntono ezo zize ajja akuuma kulufula era akuuma ente z'abasajja nyingi ene lufula emanyikiddwa eggwanga baliraana abasugu nga bakulembeddwamu alex okibategeeza ng'abasajja olwabadde okuyingira ne bakokinga emmondo era nti badde basoba mukumi nga bonna bambadde engoye ezeefaananyiza ez'amagye bavaayo batadde tata saamu ku mundu bamugamba ono gwe tusula naye waneeno saalongo nga bamutadde ku mundu tulage omusajja waali todduka kuba bwodduka bagenda kukuba amasasi tuli bangi twetoolodde ennyumba yonna ayimiridde ano n'akokinga naye ayimiridde ali n'akokinga kati munewe n'abagamba temukuba mukakamu kuba nze yabadde mukakamu nnyonnyonnyonyo n'abagamba nze tugenda siina buzibu dan mabirizi agambye nti sigutabangako namunu nga kyadde bangamukutte lwabyavuze nsuubira ku abo kwe kuliko emberebezi so tebaali bali tebamutwalira ku kintu kirala kujjako ebyobufuzi byendaba nti byebiyinza okuba nga byebyaleeteddwa ono okumutwala ono agambye nti abadde alina navuka abadde atendeka abaagala okuba ebikonde amyuka omwogezi wa poliisi mu kampuni ya Luko Yesigira ategeeza nti ensonga ezakwasiza Sogo zeekuusa okumma omuliro mu bantu. Baali mu kunoonyereza ku gyeby'okukuma omuliro mu bantu tetuyitayo siting violence okunoonyereza kukyagenda mu maaso ku nsonga eyo yabatulugira tunabatuuse mu kunoonyereza eddawo waswa Baker Ssentongo yakusakidde Green Crowd Credit TV.